Ng'abakyala wano mu ggwanga bajaguza olunaku lwabwe olubaawo bulinga 8 omwezi ogwokusatu bakubiriziddwa bulijjo okukuuma ekitiibwa kyabwe n'okufuba okulaba nga tebaweebuuka mu bantu be bawangaala nabo. Amagezi gano gabaweereddwa omusumba Rehema Chemongese nga yakulembeddemu okusaba ku mukolo gw'okukuza olunaku lw'abakyala oguyindidde mu kkanisa eya Bwayise Worship Center nga ku mukolo guno batikkidde n'abakyala abakuguse mu mirimu gy'ebyemikono ng'emu ku ngeri y'okubayambako okwekulaakulanya. Omusumba Chemongese awadde abakyala akakodyo mwe banaayita bulijjo okufuuka abapya mu maaso g'abalala n'abasaba okwekutulako ebyo ebibasiba mu kweraliikirira kuba bibakaddiya. Baganda bange okuggyako abakyala nga be baamanyanga nti tulya kawunga na ntula ewooli siddayo omwana akufumbira kawunga n'entula n'ogamba banne eki kino naye nga byensobola lwaki onkyalira mukama yebaziwe sigale ewo. Haleluya. Abakyala b'abasumba ab'enjawulo boogeddeko n'abakyala ku lunaku luno ne babakuutira bulijjo okulwanirira ennyo amaka gaabwe n'okuba abayonjo kuba omukyala omukyafu agoba omwami mu maka. Okola nnyo ate tofudde nga baatubulirirangako n'enkwawa nti omukazi enkwawa teziwuma. Simanyi bonna abazze bakyala obeera ng'oli mukyala muyonjo. Nze nali nga mu kaluumu kange kataka naye nga tuli bayonjo nga ndi muyonjo n'omwami wange muyonjo. Luumu ne tugisabika amawulire g'ebipapula nga yattaka liyiika wansi biwempe bino ebyabalugwana. Asekeredde abakyala b'abasumba abamala okugattibwa n'abaami baabwe ne batandika okweyisa ng'ekitagasa kyagamba nti kikyamu kuba n'abasumba baba bantu. naye kakati gwomanyi nti kasita empeka kwerikunga sibasirika teboogera eyo mu kibuga waliwo abaana bana babaleetera obutunda bababaleza emmere n'obulimi gwakoma nomwana kakati esobuwa buubi ngalo balipo tebabyogera aleesa akamera amalala kufukamira n'akamukwasa mukyala musumba n'abasumba balaba babulaka tebalaba bebasinga okulaba era ne bamanyi mu mutwe binene nnyo bwebiti naye waliwo ekisa ekibatayiza kati maama musumba leka kuddeeyo n'ogaa nti ebyange byaggwa mukama yankwasa essumba maama n'asumba nalyo liraba. Ye omusumba Tewe Kikonyogo agamba nti batandikawo essomo lino lye baatuuma omukyala ow'enkizo era nga batikkidde abakyala 35 ng'agamba nti kino kyakuyambako mu kulwanyisa obutabanguko mu maka. Ekigendera ky'okusomesa kwonna kukyusa engeri gy'olowooza, okukyusa engeri gy'okola ebintu n'okukyusa engeri gy'oyogera. Okusoma kwonna okutakukyusa ngeri gy'olowooza n'engeri gy'oyogera n'engeri gy'okola kuba kukumenyedde bwereere. Naye mwembakkiririzaamu. Omusumba omukulu ow'ekkanisa eno agamba nti olunaku luno olw'abakyala balukozesezza okwogerako n'abakyala wamu n'okubabangula ku bikyusa endowooza zaabwe kibayamba okunyweza amaka gaabwe. Badde n'omusomo gwe tusoma bakuyita omukyala ow'enkizo oba mu luzungu woman of significance. Kugamba omukyala agasa abantu abamwetoolodde, omukyala agasa ekitundu kye, omukyala agasa amaka ge, omukyala agasa obulamu bwe, abeera wankiza okusinga ku bakyala abalala. Kiza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.